Yes, mikwano gyange mbabuuzaako olunaku olwaleero nti mugamba mutya mujebale Sebakije Emmanuel. Leero twogera ku nsonga za kunoonya ssente, kukola ka ssente okuviira ddala ku YouTube. Waliwo juze yambuuza yaŋŋamba nti vidiyo gye nakola okulaga bannayuganda engeri gye bakolamu ssente ku YouTube yali y'abanene bokka, yali y'abo abantu abalina following ennene, balina ba subscribers bangi, kubanga ye yaŋŋamba mbu y'ensonga lwaki abo bafuna ssente nnyingi ennyo bwe zityo. Yes, sijja kiwakanya, ekyo kituufu, naye ate tekitegeeza nti gwe alina ba subscribers abatono, gwali tannaweza muwendo munene tosobola kukola ka ssente kuva ku YouTube. Now, video eno ngikoze kubanga njagala ewe essuubi gwalina ba subscribers abatono ate ekulage n'engeri z'osobola okufuniramu ssente endala. Engeri endala z'osobola okufuniramu ssente n'oba nga tolinda kusooka kuweza ba subscribers kakadde, ba subscribers 10,000 nga YouTube channels oba oliawo ze nakulaga mu video eyayita. Zino z'engeri 5 z'osobola okukolamu ssente ng'oyita ku YouTube ne bw'oba olina ba subscribers batono. Engeri esooka eno buli omu oba abantu bangi nnyo bayinza okuba bagimanyiiko ate nga y'engeri esinga okuba ng'emanyiddwa. Y'ey'okuba nti YouTube eteeka obulango ku YouTube channel yo. Senga Google eteeka obulango ku video zo ku YouTube, ogenda kufuna ku kasente, ekuwako ka percentage nga gwe nannyini channel alina videos abantu ze banga basobola okulaba. N'olwekyo y'engeri esookera ddala ey'okukolamu ssente. Emitendera egigiriko nti YouTube temala gateeka bulango ku YouTube channel ya buli omu no. Olina okubaako omutendera gw'oyitamu. Ekisookera ddala olina okuba ng'olina ba subscribers abawerera ddala 1,000 subscribers. Ekyokubiri, olina okuba ng'owezezza watch time ya ssaawa 4,000 nti abantu ku channel yo balina okuba nga balabye video zo okumalira ddala essaawa eziwera 4,000 mu mwaka gumu oba giyita emyezi 12 mu bbanga lya myezi 12. So bwe tuva ku ekyo YouTube ojja kuba applyinga eku accepting okubeera YouTube partner. Bw'obeera YouTube partner, YouTube kitegeeza eba egenda kuwa features ezimu, egenda kuggulira tools ezimu omuli eya monetization ku video zo kubenga kusobola okugendako obulango. Now, YouTube buli lwefuna abalanzi ne bagiwa ssente ne bagigamba nti twagala obulango bwaffe butuuke ku audience bweti eri mu East Africa oba eri mu Africa. YouTube kyekola ng'enoonya channels ezo zonna ezirina ezaweza omutendera guli gwe tugambye eziri part of the YouTube partner program ng'eteeka obulango ku channels ezo ng'abantu balaba. Abantu buli lwe balaba akalango YouTube egenda kukusasula olw'akalango ako okutuuka mu maaso ga audience yo. So y'engeri emu gy'osobola okukozesa ofuna ssente. Naye kati goyinza okubeerayo n'ogaana naye nze sinnaweza ba subscribers 1,000 nyinza kukola ntya? Engeri ey'okubiri gy'osobola okufunamu ssente kwe ku advertisingira abantu, kwe kulangira abalina businesses. For example, mu Uganda abantu bangi balina businesses naye tebamanyi wa kulangira, ate abamu balowooza nti okulanga kutwala ssente nnyingi nnyo, batya n'okugenda ku ma TV stations, batya okugenda ku radio stations. So gwe bw'obeera aggressive ekimala n'oba ng'olina abantu bwe batyo b'osobola otuukirira bakuwe obulango bwabwe obuteeke ku video zo ku kasente akatono ennyo osobola okukozesa enkola eyo. Beerako b'olangira bakuwa akasente olw'okubalangira. Eyo engeri yakubiri. Abasinga obungi muyinza okuba mulabyeko videos zange eziri ku YouTube channel yange eya Comedy Files UG. Video ezo ezimu zitera okubeeramu obulango.
obulango obwo buba busasuliddwa. So ne bw'oba tolina channel nnene nnyo osobola okutandika okulangira abantu akasente kayinza obutaba kamaanyi otandika n'akasente akatonotono kubanga channel yo tennatuuka ku oba oliawo ku level enneneko tennabuweza following nnene. So osobola okutandika n'akasente akatono nga bw'ogenda ng'okuza YouTube channel yo. Akasente ako ne kaba nga kakuyamba okuyimirizaawo YouTube channel yo ate n'okuba ng'o-upgradinga buli kaseera mu content wo. Eyo y'engeri ey'okubiri. Engeri ey'okusatu osobola okufuuka influencer. Ngenda kuwayo examples. Senga otunuulira mu ggwanga lyaffe erya Uganda mulimu abantu abaduumira, mulimu ba celebrities, kankozesa ba celebrities abaduumira audiences zaabwe ne ziwuliriza ebigambo byabwe. Okugeza tulina ba influencers nga Spice Diana. Yensonga lwaki omulaba nnyo nga ne companies nnyingi zimweyunira okuba nga afuuka influencer waazo. Omuduumizi ono waliwo abalala nga Rema Namakula, waliwo Shiba Kalungi, ate mulimu ne ba influencers abalala nga tebeetaaga kuba ba artists. Abamu bakola ku ma radio stations, abalala bakola ku TV stations, naye nga bwe boogera audience oba following yaabwe esobola okuwulira kye baba bagigambye. For example, singa omukyala nga Diana Nabatanzi ateekayo olugoye, ekika ky'olugoye ku YouTube channel ye oba ku mukutu gwe gwonna ogwa social media, abantu ne bawulira eddoboozi lye ne bagenda ne bagula olugoye olwo. Abantu ne bawulira eddoboozi lye ne bagenda ne bakola kyabagambye. Afuuka influencer olwa company eyo. N'olwekyo oyinza okubeera nga tolina YouTube channel nnene, ng'olina abantu 800 ku YouTube channel yo, tonnaweza na 1,000, naye nga bw'oduumira abantu bano bakuwuliriza nga bw'obagamba nti waliwo product bweti, waliwo ekintu bwekiti, mukole bwe muti, abantu abo bagenda kuba bawulira eddoboozi lyo. So company esobola okuwa ssente, esobola okusasula n'oba nga ekozesa eddoboozi lyo okutuuka ku bantu abo abakugoberera. Bwe bawulira eddoboozi lyo ne batekinga action okugula oba okukozesa oba okukola ekintu kyonna, oba okusubscribinga oba okufollowinga, kyonna omuntu oli oba company kyeba ekunoonyaamu nga gwe influencer, nga gwe omuduumizi eri following yo. Company ngezi, company zirina abantu abatunuulira ebintu. Company esobola okumanya nti ono alina YouTube channel y'abantu 800 naye bw'aduumira abantu 4 bamuwulira, bawulira eddoboozi lye. Company esobola okukyuzinga omuntu alina following entono naye nga bw'aduumira ogutundutundu gunene nnyo ogumuwulirizaamu oba oguwulira eddoboozi lye okusinga okugenda ku muntu alina ba subscribers akakadde naye nga bw'aduumira abantu only 1,000 be bawulira eddoboozi lye. So n'olwekyo osobola okukozesa omukisa ogwo bwe gutyo okufuuka influencer, okuba omudduumizi wa following yo neba ng'ewulira eddoboozi lyo ne takinga action. So company osobola okubeera influencer owa company ezinjawulo, naye kino kitwala ebbanga okuzimba naye tekitegeeza nti bw'oba ne YouTube channel nga ntono tosobola kuba muduumizi mulungi. Ekyokuna, osobola okureviewinga products oba n'okuyamba company okutunda ebyamaguzi, company ezo ne zikuwa commission. Ku YouTube videos zange zentera oteeka ku mukutu gwa Comedy Files UG mulimu companies zenina arrangement nazo mu ngeri bweti. Nga bwe nkola advertisement ey'ebintu bye batunda, eya services ze bakola, ba clients be bafuna, abantu be bafuna ku percentage y'abaguzi be bafuna, nfuna commission buli kigulibwa, nfuna commission buli kitundibwa.
So kino tekyetaaga muntu kubeera na YouTube channel na ba followers kakadde ena ba followers 10,000 no osobola okuba ne YouTube channel ng'erina ba followers just 2,000 just 3,000 naye nga osobola okwadvertisinga products abantu ne bawulira ne bazigula buli lwe bazigula noba ng'ofuna commission buli lwe bakozesa service y'omuntu omu noba ng'ofuna commission nze wano nkuwa information y'ebyo bye nkozesezzaako sikuwa information ya bintu bye sikozesezza so osobola okufuna commission ngo advertisingira abantu products bwe zitundwa then company oba omutunzi naba nga kuwa commission kwezo products eyo yengeri eyokuna engeri eyokutaano yengeri eyandibadde nnyangu eri abo abantu abalina ebyamaguzi already bye mutunda osobola okukozesa YouTube channel yo okutunda ebyamaguzi ebyo olina fashion shop olina boutique n'okozesa YouTube channel yo okutunda engoye zo olina herbal products n'okozesa YouTube channel yo okutunda products ezo so ndabye basengazi bangi nga bajja online ne batandika YouTube channels ezabasenga ne bagrowinga following ne batandika okutunda products zaabwe ez'ekisenge ne batandika okutunda products ezo zonna ze batera okuguza abakyala ze batera okuguza abaami yes so bwoba olina kyotunda olina product yo kozesa YouTube channel yo tandika YouTube channel then ogikozese okutunda ebyamaguzi ebyo ezo zengeri 5 zenjagadde omanye nti gwalina YouTube channel nga tennafuuka nnene nnyo osobola okukozesa noba nga ofuna akasente mu YouTube channel yo buli lwofuna akasente teweerabira kwongera ku boostinga YouTube channel yo na kugireetera kuba ng'ekula nga tonnatandika YouTube channel njagala olabe video eno ekuwa ensonga ez'enjawulo oba ekuwa ebintu eby'enjawulo by'olina okutunuulira mu mwaka 2021 nga tonnatandika YouTube channel yo mwebale nnyo okulaba yongera okusubscribinga Sebakije Emmanuel.